Bana. Firimu olabira ddala nga za ddala. Omusajja olomuli. Ebbanga lyolabidde firimu. Ngulaba ne bu behind the scene bwa firimu. Era n'olabya ddala nga bya ddala. Firimu bazannyira ddala ekintu ng'okirabako nti kya ddala. Ebyo nayo tebibeera bya ddala. Olabye firimu ng'olaba nti behind the scene ng'oziraba nga bakulaga bataddeyo green screen ze ziraga ebintu. Ne bakulaga anaconda. Nga ziri ezakuba ne ziwula nga bakulaga ziri mpuli abantu. Naye kukakasa zibeera za ddala. Anaconda gyeri. Dinosaurs zikyaliyo mu nsi muno. Za ddala era kyova olaba nze sibyagalirako ddala nze tonnyumiza ebyo. Kati nawe ebbanga lwabidde firimu nazirema ddala. Nolabya ddala ng'omusajja ava waggulu n'agwa nasigala nga mulamu ate ekyewuunyisa olwekuba nga bazannya firimu endala yakafuluma ate mwali nga muli batulaga nti bamukuba essasi n'afa ali mune mwendala n'abaamu. Firimu ziba za ddala nze ndabye ku bantu nga babakuba amasasi ne bawona nga bava ku bizimbe ne bagwa ne bawona. Bebe Cool. N'ekyo kireke Chameleon yava ku kizimbe waggulu n'agwa kati byenda ba mu firimu ekitegeeza bya ddala. Bebe Cool bamukuba amasasi naye agali mapange bamukuba magulu. N'ebyo bipange n'ebyo bipange bazannya n'ebintu nga beeyagala ne bamaliriza nga ate beeyagalidde ddala nga bafumbo. Ebyo bibeera bya firimu naawe just nti omuntu asobola omuntu asobola falling in love n'omuntu gwe badazanya naye mu firimu kuba beera pata nawe ekyo kisoboka. Tukyagala fe tugendaga tuzanye fubago tubi ate ne byoga nti si bya ddala singa nti bya ddala kwa buli omu ajje nga banjawo tebemanyi nakwemanya ne bakuzanyisa nga oli boyfriend oli nga tumulaba nga tumumanyi ne muno kiza ne mukola love numaliza temugenda kweyagala. Era ze sobola kwata girlfriend wange ne musamu ebyo firimu byammwe. Ate lwaki era manyi agenda kwenda byebyo bityo munnange. Gavana tumekesa amazzi singa zali sente singa omanyi obulindo bwa sente bwe nnina tumekesa amazzi g'amazzi tumekese sisobola kugamba nti oba ki oba ki kyemmanyi ne munda muno nga bagenza okunkebera wangi basanga mukano. naye gavana kankubuuzeeyo wayiga otya omwenge soko nnyumize wajja otya okuyiga omwenge muganda wange biwanvu soko nnyumizeeko seneta byo okumanya biwanvu simanyi na bwe mbitandika tandika kumanya byali biwanvu mulwa n'engeri gye mbitandikamu kunnyonnyola. Nze okuyiga akantu kano yali mukazi yabatya byali bitya nkalaba kali mu giraasi kyali kitya oba mwebaze oba mukolimire kati nange simanyi era olina okumwebaza kubanga kati tolandika akuwa essanyu osulayo no kyekituufu kampadde essanyu naye nga okuyiga akantu kano tebyali byangu. Omukazi yali muyombi yali naluwali yali nakapanka nga tayomba asula ndejje omukazi yali ayomba Katonda ayige n'okkuba twasoka kuba mu mirembe nga tuli mu ssanyu naye omukazi yajja obusungu gye ndisaamanyaayo nga buli wenzire ewaka omukazi ayomba omukazi ayagala kulwana bulwanyi bwe nalabe wakati wampa mirembe buli bwe navanga ku mulimu nensalawo okuyitirangako mu bbaala gye nayigira akantu kano nga ngenda okudda ewaka nga wakiri beebase nange bwe ntuuka awo oluyombo tewaba nange ntuuka ngwa bugwi keera ku makya nga mpitamu ne mugenda mu lusirika akasirikiro kalwanya minya kuva lwe nakayiga siddirizanga era nkulaba ennaku zino bannange nafuuka kati ono gwolaba ye yafuuka mukazi wange mukwano gwange kale wadde nammwe muli mikwano gyange naye ono yasinga naye gavana oleka wali mukagogo obusungu bwavaawa naye era omukazi bw'otamukubako tategeera nti omwagala era wamaaso awo nkitegedde oba olina omukubako naye gwokyali ku nze guba guyiga otya bannange tonyomya endigi ekikwatagana n'endigi ewaffe jjajja yagisogolanga maama n'agisogola bato bange kyolabye mu firimu si kyekino ekibeera behind ekitegedde wabayo ekiri emabega n'ekiri awo mu siini kati abo baba bawandikidde ka siini scripted si bye biri ate ebyaddala byombeeramu olaba naawe era kati fe obudde bwonna bulaza fe tugenda kuzannya firimu bajja bakuba amasasi mmu
Tukimanyi si bya ddala. Si bya ddala bitya. Tukimanyi si bya ddala tugenda yo batupange ebyo tuzannya tubizanye tuyitewo. Pozi oba mwagala okuzannya firimu muzanye bina Uganda. Naye firimu z'ebweru abazungu bazannyira ekintu nga kiri kya ddala. Mwe temulaba nko ku firimu nga abana ba Vietnam. Baba kubazi bomu ekyalo kyonna ne kifa. Kati kimugendamu. Aba Vietnam bolaba bakulaga muno baba kubye bomu ne bafa. Singa Vietnam yagwaoda. Kuba bakulaga nti abana angels bakuba Vietnam yonna ne bagisanya aba America. Neka Vietnam teriwo. Ne bagaba bagikubye bagisangudde ku mapu biki Vietnam teriwo. Ebyo biba bifo birala nnyo. Ate Vietnam gobimanyi Vietnam wali otuseyo. Era gitugenda nono tuzanye firi. Tugazizanyirawo. Mugende. Bagenda bakubazibba mu okome wano nga toyina magulu. Ate kuzanya ne balembo. Obeerawo ngo nsitula akagaali nsindikako sijja era nze sibamanyi. Sibamanyi. Kugenda beere no bavo bukulumi gwana amanyi. Va ku ekyo akirizanya mu byobulimba natala Lucy Mawuli osegera bifa mu nsi mu gwangwa. Sega wantegede nti eno sikati bakubye bomu ne bameka bafudde baloja kuganda abantu nga batano osega tebanza kuba gundi chayo kino bagundi nsi yona negwa ku map bazikuba mu filimu ne bafa wekomidde nyema begera siga filimu bulimba tuza kukiriza mu bintu nayo bya bulimba webiti kyobo kwa kimu kola okunonyereza ekibi kye mulina temulaba mawulire naye filimu egenda okuggwa nga mawulire gayita nti ono yafa katima kye mutamanyi fete tugenda kuzanya bya ddala anaga fete tugenda kuzanya tugenda batereyo green screen emabega fetuyagali batuwanikirayo kweni eri tuzanye nga tulinga abazanyi bya ddala buba bikuletera ogambe bazanye filimu za ddala babose kubizimbe lete bigenda kuweraga era gwe simayo bona afuna sente lako inendoza tonogololeza kumpi kino jimbu kitufu soko nonyereze mama wali ebweru gwe kaka tugamba okuba ku mukulu wange paka ku muto wange bonna nga banywe kati ngewaffe wonanga batusonga muno n'olunwe omuntu ayita ku kyalo nagamba ogambe wabali kati nze obo mpita nongamba omutami nze sikyewunya fene ku kyalo ewaffe bamanye awo bagunywa bagenda okujjako ecupa ng'ennyonyi zibakungula empeke otuzanyisa maama nnyabo ewaffe tuli banywi kitegeeza nze yaguyiga obukulu siyinza kwenkana ffe tuli bakasangwawo mu gunywa tugunywa boy Nyabo. Soko je. Sinita. Togudde mbi. Balo sukula sementi. Baloza togudde mbi. Gobe guddem. Oyo kyanyabo. Ndi bulungi basewe muri mutya basewe. Tuli bulungi. Je baliko. Kale sebo. Ne mje bale. Kale. Osibyo otano nyabo. Je baliko. Governor, okobedde pasi. Atono ogamba se kwagaliza. Sinita. Ati guguba dote isoti. Ogambe gwe tolabye Senator nawe wamona ono Senator ina byayagala okugamba wamma muwala wamamba dembuzo oli mufumbo lwaki Governor uyogireko tomanya nange nyinza okukasukayo kapulike Governor wammo ono mugambe ate kati wali wamamba dentesa nakwagaliza Governor ono angamba singa asobola okusula yakagambo nimugenda awo nakusaba akanamba okitegeera asobola atono Governor ayina labwe tamanya ayina kankubulire gwe muwala era nomala ofuna Governor okusulira pasi omulabo ono wammono yayagala lwakuba yagala kuyita munzi ne Governor webuzabuza nga asudde peni nsigategedde bye muliko ate ndi kubwangule kaneyongereyo banaki Governor bayi n'abalabo olulala kale bayi olaba nkukubidde pasi webuzabuza nga asudde peni naye kati gwe mutandiko otya nawe ekyo kijjulu kizze wano nekifukamira obadde olina okigamba nakupenda okitegeera nobako obugambo bwokasukayo naawe Governor omazemu amaanyi naye gubadde olina okwogera ebibyo ebiki ate gwe oyogerera ku nze gwe oyogera ebibyo naawe nkutegulira pasi naye tomanya tuyinza okuddamu ne tukisisinkana ate gwe wanyinyonnyodde n'oŋŋamba ekyakwejjako mwembe bwali wakati wono omukazi mwafuna obutakkanya kati nkakasa nti oyo tankola ebyo gwe tomanya jjukira gwe okyanoonya gw'onoonya gwe tonoonya si kati akasatiro basatira